Nga 19 omwezi guno tamiruka wa FDC Y’E KY’E Katonga yatuulira bingi byasalibwawo omulina okukyusa obukulembeze era bamaliza balonze Erias Lukwago kuba pulezidenti nga bawakanya obukulembeze wa Nathan Nandala Mafabi ne Patrick Amuriat. Kati olwaleero obukulembeze obupya nga bukulembeddwamu pulezidenti w'ekiwayi ky'e Katonga Erias Lukwago batuzza olukiiko lwa NEC olusookedde ddala bukya balondebwa. Mu lukiiko luno kisaliddwawo nti akakiiko akakwasisa empisa kateekebwewo okunoonyereza ku bakulembeze okuli Nathan Nandala Mafabi ne Patrick Amuriat ku mivuyo gy'eSsente egituuse n'okusalaasalamu ekibiina. Akakiiko kagenda kubayita kabawandikira ebbaluwa mu mutongole. Bwe banaaba tebazze akakiiko tekikagaana genda maaso na kunoonyereza. Sene za Museveni zajja zitya mu kibiina zaakozesebwa zitya. Bwe kanaaba kamaliriza alipoota yaako nga kagireeta mu NEC nga tugikubaganyako ebirowoozo omuntu gy'okusalirawo kye tugenda obbako. Naye tetujja kukawulira ggwanga mpaka nga bakatuddeko tumaze okubategeeza bwe banaatambuza omulimu guno. Niyo lwayo tugenda kateekawo. Naye oba tebalabiseeko nga bwe badde boogera. Nze sitidde kubanga bana FDC baina ate engeri endala gye bakola ki gye bapanishingamu. Era ndowooza ho tunabo centenary ye kino yakitegeera. Bwe yagezaako awo okubeera ne Museveni ng'atambula naye ekyamutuukako akimanyi bulungi. Abalonzi baamugamba ssebo tetukyakwagala ne bakola ki ne bamugoba. So ne bano bapowa oba Nandala nze abalonzi kyemanyi babalinzi. Bana FDC babalinze ku ground. Mu ngeri emu ekiwayi kya FDC eky'e Katonga era kiyina enteekateeka y'okutandika okutalaga eggwanga okunoonyeza ekibiina obuwagizi okukizza engulu. Tetunnakusalawo gye tugenda kutandikira naye tusuubira tugendagenda region by region. Bwe tugenda tugenze Mbusoga tuva mu Busoga nga tugimaliriza. Bwe tugenda tugenze Mwankole tugenda Mwankole nga tugimaliriza. Bwe tutandika hakyoli tuvayo nga tugimaliriza. Mulimu oleda abasabye dda abadde bakuba amasimu nti mutandikire waffe. Naye twagala kumaliriza pulogulaamu tugifulumye. Buli omu yeteeketeeke. So to discuss is in a road map ekwatagana ku butya bwe tugenda okukola kalenda yaffe ey'omwaka emyezi omukaaga kuba gye gyatuweebwa bit by bit buli activity gye tugenda okukola mu mwaka guno. Wabula kinajjukirwa nti omulundi ogwasembayo ekiwayi kya FDC eky'e Katonga kyasaba olukusa okuva eri poliisi okutuuza taamiruka waabwe wabula poliisi yabategeeza nga bwetajja kuba bukuumi. Tubuuza Ibrahim Ssemujunganda oba kino tekiibalemese kukuba nkungaana zaabwe. Poliisi tugitegeezaako butegeeza ky'ova olaba ne bwe yatuziyiza neeteeka emisanvu buli wamu delegates conference twagituuza. Era tugenda giwa notice. Bwe naddamu neekola ekintu ky'ekimere jja kutulaba ng'enkungaana tuzikubye kubanga etteeka litugamba kubuulirako poliisi litugamba kusabayo olukusa. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.